It is the final channel B in the no. Ona kuruwa lira mauli getuso senago gamana muwala Bad Black. Bad Black avudeyo na posting ak Facebook ye. Na gamba aluwa mkozi wa NTV. Ajane halie ya Black. Bad Black halie ya Black. Halie ya Black. Na alira abakazi mchikomerache. Oba kumbi nechikomerache. Obupira na alekao. Na gamba esawa yona. Agenda kubatwa ensonga zino mukoti alope NTV eno olokuwo mukoze motoka ajja ajalire emichomoje kuchikomerachi era nalabula nti baiza no mukole ekikyamu mangu nyo social media nedduka netandika osharinga ebifananyi bya Bad Black nga aline MC Esco kali Bad Black simanyo NTV na police gavira abakozi baye motoka. Chemanye motoka ze NTV zibera kologo ya NTV. Omukozi arabika avuga motoka yiye. Ii. Na ye, social media evudeyo neteka yefananyi bya Bad Black nga aline Esco. Aba nebatani kogamba yono Bad Black gwategeza. Emabega ko Esco, I think 2000 bacheyo. Esco yali manager wa Bad Black nga atandise ebintu byokugezaako obokuyimba obokola ki. Nebagamba nti Bad Black alabika abojo mukirine MC Esco ebintu ebyavaayo ne bikwakanyizibwa nebyo bifananyi bye bazizo olwaleero bye bitambula ku internet simanyi Esco chali wange Esco nalikoze ko naye simanyi obadala gogenda n'obojo mukiri kubaggo ali manager we kitegeza goma nye chikomera kya Bad Black je kiri vayo werwaneko obasigo twalo buwala nobulira ku chikomera kya Bad Black obasigwe gwategeeza neje kintu kyangu nyengeri jokola ku TV osoro vayo no gamba siye gwe simanyi nasembo laba Esco ngalina emotoka ya sky blue kateno hali ya Black arabika abaya akajifuna necho nache chiri chija kugwa yoyo Bad Black mumanyi yeta sirika ekimuluma akyogera erensi nechimanya mauri amalalo kweyongera yo. Joshua Cheptegei, Cheptagai, Cheptegei ndoza. Mwana mulenzo yu azemu na menya record. Musere nchino echase nyigo mukambwe, mwana mulenzo yu has really made Uganda proud. Nga wangula medals, gold medals ezenja uro, nga tira setting and records ezenja uro. Joshua Cheptegei, we wish you all the best. Irando woza wala kuba yu Olympics this time around, Uganda yande bade proud inge wangule midari ejo. Katusubire. Even next year when the Olympics come, you are still on that form. Esobola okuwa angusiza gold medals ezo. Okubera nga, mumbera jetulimu at least oleta maulile agesanyu. Jetu gamba kubantu. Kubebe datu pasinga baga amba mabi na biabufuzi. Nebuli Joshua Cheptegei wajia umaulile. Aba wangulide Uganda omudali nokuwa nika flaga ye gwanga. Bana wasaja yivali nokuwewa sente zineziwewa wano babuloga. Musajja naduka. Gomanyo kuduka ngaka ya kaboda boda. Ba wangula sente na yate bazi taxingo msoro. Ba manager batu wala koso. Definitely umana mlenzono. Yandi badasi imibwa. Amutol the promises ze baba gamba. Bate robu tazitu ukiriza. Nebi gwela kastama uli legaba vako. Nebi komao. Na ye onumana mlenzi. Ndo uzanandu sabi government emudu ukirire. Emuyambe emuwe kwa wadi. Ezenja ulo, emwe kukasente, kano kebono nerama buloga wafu mwavumi abantu. Hii, tumanyenda isto na wanika flaga ye gwanga. Hii, doze, mintu ya vimu na iwe nakulida na isi manjindi ne misinde mulimu. Wanalifala. Hii, cheta goza alaya kana akadusi. Kubo mwana tandi kuku wangu la wongali 18, 20. Gakole mintu ya vime nyensi. Kubo manjigo solo za alaya kana akaduke misinde mulunji. Osobola wanga amemusoro kunonya ako naye chonache chiri osoboro kumuzala no mutendeka emisinde ejo nasoboro kuangulire gwanga kubakati edano mu central region walinga we bikonde Justin Juko ebanyakana abo bali mu central nga bakube bikonde mpira gwavanga nyomu era mu central central istiao mpola mpola naye se babantu bana abo mu east na bera ino Cheptegei abava mu east. Yes, I think it's east. Yeah, wangu demidari ya jimala. Anyway, katuwe yongere yo, ngatufude kujosha Cheptegei nga wangu de emidari ya jenja uro. Tude ku President Museveni. President Museveni na ye achusiza manyage na gena mugazeti oga konfaminga.
luli nabawa story ya Bobby Wine ne erabika trend waliwe teke ya furumie nga wabera o mtu ye nachu siza manyage aino genda National Gazette okumala yo loza chino chidamu nakola story nga kula ganti Bobby Wine yachu siza manya wabaya genzo gagazeti inga bachusa eteka olindo gazeti inga if you have made any changes on your names no gena no itambine vya mateke vila labio nabio tupa denga tukula abantu vya swearing inga affidavit bichi bichi yovyo na olindo gena no maliri zanga o gazeti inga wabato gazeti inze chiba complete chiba incomplete I mean chiba incomplete just mbade soso chiba incomplete wabato gazeti inze so wabato gazeti enaku zino muli mwabantu banji nyabalina ebitibwa ebyenjawulo baba baka mu government nga bakyusa amannya kino kikubya nnyo abakyala ababeera nga baagala okozesa amannya g'abaami baabwe kati nga Rosemary Seninde Salamu Musumba amannya we gatyo gazeti eyagalanga amannya ago gabeera nga obanga gegali ku biwandiiko kubanga olinofuna ebbaluwa eyenjawulo so ababaka bangi bakubiddwa waneeno eteka dibate libakiriza ate obudde bulingo obuwedde yo bwabako okwewandisa ate woteka mu gazeti bakugambo ino mala enaku 14 ekintu ekyo kufuka official so kitegeeza nti tekinaba kufuka official etegeza obanga ba MPP wandisanga di 12 I think next week kitegeeza enaku 2 ezo zisobola obutakumala tuyinza okulaba ababaka abamunga bavuddeyo mu parliament ku nsonga eyo ba president bakya ino obudde Oza Bobby Wine mwamulaba we yadduka mangu nnyo kati ne President Museveni na yadduse. Katusubire nti kino waliwo abaddaabuuza we don't want the gazette, we want academic papers. Simanyi wachi mulemedde ku mpapula za muzeyi. Comment zisoma nnyo nga sebo abantu zandero otubulidde byonna but we want the academic papers. Nze sinze ya musomesa. Sinze ya musomesa nange mbabulira kyangambye na ye omusajja ino kubali na oba PhD oba professor mu politics kuba sebo okala akata abantu emyaka 3 nomusobyo tochikoze sanso bi ochikoze sabwongo na magezi yee tesobola kubanso bi kangambe wadoli mukamboti atosobola fuga abantu myaka 3 ngogwa bakulembera ngo chikolera munso bi kitegezo oli mutendeke era muzeyindo ozali nempapula oli mutendeke era inempapula kandi mire ku bantu bano bangambye zanero tutumireko Yasini Mase nkutumideko nyo Rachel Jethro kwanchi somye bulungi Jethro Rachel Jethro nawe nkutumideko nyo Olivia Nanyange nawe nkutumideko nyo Lukia Lukia nkutumideko nyo Zawede Hilda nkutumideko nyo mwe bale kuberanga mugoberera da final channel waliwa abajizuganya onako olwalero obo lwajjo waliwo tweet yavudde mu URA ngirina byesaba okubanga okola YouTube kitegeeza mujja kulaba da final channel ngechusa kulinya mumperi nya lyenyinzo kwa da final channel tulabe betu inzo kuchikola nzira mwa kukujukiza antino Happy Faces Give a Smile project tujja jikola mu December tujja kuba tuikola ne NGO je baita Kawechpa. Kawechpa yo ye NGO je tugenda okuyita mu nga tuyamba abantu abaitaga obwetaavu mu December. Nkisabirira nnyo era mbasaba mwetegeke okunyamba. Kasita tunayingira November wetu ti ngambaga mabana yeke kana kanamba kwetu batusondera oba tukole bwetu ti oba tukole wetu. Njaba saba munyambe kuba njagala kuyamba ku bantu nga nkola charity give back. Olwaleero sinawo ka video obuyimba bwange mulabika mwabukoye akamba umuzeemuko ku buyimba ndoza nyimba nyonge nyonza. Nyimba nyonge nyonza. Simanyo bakayimba ka bad black mwaka ulide na ye kanyuma. Yo sobolo genda nokanonya ako nokawulira. Kankome wano gwewe nayagala okusindika ka video ko ogenda wali ku Facebook da final channel respect DA final muluzungu channel muluzungu noberango sobola okunsindikira ka video kongo ogeze kunambe ya WhatsApp eriko 0705880708 ebiri nozija ku Facebook ebiri nozija ku Facebook nonsindikira ka video ko njakuwa definitely nkateka yo
It is the final channel being the no. I'm out for now. Pebble, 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 p